Njagala basebone banyabo okubalaga essomero lino mu butuufu bwalira mu bujjuvu bwalyo bwetunira abaana ennyambala yeeyo manga. Buli omu agenda kumbuulira, sigenda boogerera. Owa theology ajja kuŋŋamba, mukwano gwange, owa dosi w'ebirala ajja kuŋŋamba, olaba n'omufumbi njagendayo. Gosaga, oli ku Salam TV, nze nanyini Figari Box, nanyini Gatedula Professor Majegere. Rich Dad, leero wengudde. Dad, aha, kati buli gwe ngwako nga dad, nga musajja. Rich, ne nkaleka, nsanyuse okulaba. Kale sebo. Erinnya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinnya Sema Ndayisa Matovu, head teacher, Rich Dad, junior school, na Jana Nkumbi branch, wano wetuli. Eno ye main. Eno ye main branch. Okay. Tuli ku main branch atulaba, Rich Dad. Rich Dad, oli mbana ngaba meka? Tuli mbana abana luenda kumi na bana. Wanji, ba meka? Abana luenda kumi na bana. Okimanyi nti abalonzi abalonzo NUPH solo babadde lwenda 15 kati wano balina abaana 14 essomero lino lyatandika ddi litandise litya lwaki Rich Dad? Rich Dad Junior School yatandika mu 2017 n'ekigendererwa ekyokwagala okusomesa eddiini y'Obusiraamu. Naye nga tetwayagala kusomesa ddiini ya Busiraamu yokka, wabula tusomesa n'ebyensi. Mu Luganda olufunze tugamba tusambisa amagulu abiri. Tusambisa amagulu abiri. Yesebo. Kati nno nze ngattako n'okwokusatu kuba ennaku zino n'ebyemikono nabyo ndaba mubirimu nga nze. Twabinkidde mu byo. Era omuntu bw'ajja ano omuzadde yenna yenna aleeta wano omwana. Mu bufunze tugamba teyejjusa. Aba ajja kusambisa byonna. Omwana agenda okuva wano ng'ali byonna. Asobola okusoma Quran, asobola okwesimbawo nga member wa parliament, kitegeeza oluzungu abeeramu. Avuganya. Asobola okutunga, asobola okuswiminga, asobola okukola buli kimu n'ebyemikono gye tuli. So eyo Rich Dad. Bw'obeera head teacher oba head master nga bwe twabayitanga, emirimu gyo oba kye bayita role, omuntu akitwala atya? Ojja buzi naawe oyingirako mu kiraasi? Ojja buzi n'otuula, musomesa ajja gy'oli, okola mirimu ki ku ssomero ng'omukulembeze? Taita eyo bagiyita head teacher. Naye ng'ekituufu kyandibadde nti head teachers. Akulira abasomesa. Kitegeeza naye alina okuba nga musomesa. Kati sikoma ku kutuula butuuzi mu ofiisi ya ssomero. Wabula nange mu kilaasi ŋŋendayo ne nsomesa mbeerayo ne lesoni okulaba bitambula bitya. Kuba Abaganda bagamba nti gw'olekera abato tegukola ki? Tegunyuma. Tegunyuma. So nange nteekwa okuba nga nenyigiramu. Naye lesoni mu P7 class era ndi musomesa wa kubala ssebo. Musomesa wa kibalo. Ssebo. Okubala okwo. Okay, nsanyuse nnyo okulaba era nkwaniriza nnyo. Abaana batudde ekibiina eky'omusanvu. Mwakoze mutya abaana okulaba nga mubateekateeka kubanga ebivaamu mutonzi waffe yasalawo. Wadde nga muba muteebereza olw'ensomesa nti gwe abaana oba obalaba. Naye muteekateeka mutya omwana okuva mu nassale kibiina ekisooka okutuuka mu P7 n'aba ng'asobola okujjira ebibonero obuna bwe twetaaga. Wano ku Rich Dad Junior School tulina structures enzimbe obulungi eba enteekateeka obulungi okuva ku nassale okutuuka waggulu ku P7. Omwana waffe agenda otuuka okukola ebibuuzo bya P7. Bayinza tetukola ebibuuzo bya PLE ebyokka wabula tukola n'ebya IPLE ebya theology. So tugenda okutuuza omwana waffe akole ebibuuzo ebya national exam tuba twamuteekateeka okuva wansi. Abasomesa baffe be tulina batendekere ddala. Saidi zonna abasacula bali professional teachers ne saidi ya theology tetulinaawo gwe twandigambye nti wa our Rich Dad. Wabula bonna bathanawi ne ba degree batendeke bulungi. So omulimu gwe bakola tugwekakasa era bajjayo ekyo omusomesa kye yandibadde akola. Abaana twabateeseteese nga tebannabakola ebibuuzo ebya final twabateeseteese bulungi era insha Allah mbakakasa nti tugenda kuweza lweyo ze bandise first grade. Tugenda kuweza lweyo first grade. Kuweza lweyo insha Allah. Tujja kukumba tuzimbala era mulindirire mujja tulaba ku Salam TV nga tucelebratinga insha Allah. Insha Allah. Okay, olina ekisulo n'abava ewaka oba kisulo kyokka? Tulina byombi.
Mnina byombi. Tulina ekisulo tubera nabavewa kane abasinga bali mu kisulo lwansonga nti obuyonjo tuweka kasa. Era njia kusaba sababu bovala limeko mwano gende ko mudometri za foja ziraba botuka yone batuganti kutera mbira wansi osobola okulirawo olwo buyonjo tubweka kasa. Esebe. Amina. Au kutwaliza wa mumwenga mwe katika tugamenti byenjigiriza gwenga head teacher. Basomesa bakusomoza di bakutawanya di dirobera onoga ah abasomesa ono mulunji ono bantawanyamu bakusomoza di abasomesa bange oba abasomesa abalabo namasomero gye bandi badde basobola okusomoza bakama baabwe senga ebyensasula bibeera si birungi mulunyekyo njagala okwebaza abazadde baffe aba Rich Dad basasula school fees mu budde abasomesa baffe tubasasula omusaala mu budde era tekuli atagala era nkukakasa nti wano okufunawo ekifo oyinza ogende wa mama fina oyinza ogende wa mama fina nazinyenya nebigwayo osobola okujofuna ano omulimu tewali musomesa wa Rich Dad atagala kuva wano bonna nga webabadde guno omwaka era n'omwaka ogujja insha Allah tujja kuba tubasigaza kuba bali contented naffe bennyini tuli contented abazadde baffe tubeebaza nti basasula mu budde naffe tusobola okusasula abasomesa mu budde so tebatuchallenginga bandi badde batuchallenginga so nga tuba tetubawa ssente naye tuzibawanga era bombanyi nti Rich Dad. Okay, njagala kukuta abaseruganda abasebe ne bannyabo waliwo ekigambo kyentera okuwulira nga bagamba nti baagala basomese taamu bbiri obiwulirako mwaka taamu bbiri. Ekyo nze nga nze omukulu w'essomero lya wano ndabira ddala nti kikyamu kikyamu lwaki okusoma kuno kutambula na myaka nga bwe kutambula n'emyaka n'olaba nti omwana wa piwa oba omwana ali mu nasale nti ku myaka mukaaga tuba tumuyigiriza okuwandiika okuwandiika kugenda n'emyaka bw'omubuusa kilaasi ajja kuba tasobola naye kuwandiika kakati n'ebisomesebwa mu kilaasi bigenda n'emyaka n'obwongo. Tojja mutuuza P7 nga wa myaka musanvu. Olina omutuuza P7 nga ali ku myaka 12 oba 13. Kyobola banga bannaffe bali ab'e Kenya bo batusingako batya nti e Kenya teri mwana atuula P7 nga talina myaka 13. Bw'abeera wa 12 tebamukkiriza. Bw'abeera wa 14 era tebamukkiriza. Bamugamba emyaka gyakuyita. Tuulira ku 13. Kati n'olwekyo ky'ogamba tutuuza abaana mu mwaka basomemu taamu zibbiri. Nze nga nze sikiwagira kijja kuba kikotogera ebyenjigiriza by'eggwanga. Kagambo kikogamba abakulira abazadde b'essomero lino abalikulira abalala n'abasomesa bo kakikooba waayo bonga bo omwaka guggwako kuba manye muli mu kaseera ka kumaliriza ate mwaka guno 2024. Okusookera ddala abazadde baffe abali wabweru eyo njagala kubeebaza okutujoyininga okutrustinga tusobole okuba nga tuyigiriza abaana baabwe oba kuyigiriza abaana b'eggwanga mbakubira omulanga beeyongera okuzaala ffe abaana tukyabeetaaga muzaale ekyemu yabagamba Rich Dad. Ekizimbe oba okiraba waggulu tekinnaba kugwa kitegeeza tukyayongerako floor waggulu so nkubira omulanga abazadde abalina wano abaana n'abatalina abatalina banguwe nti baafiirwa dda abatalina bakuleeta n'abatalina bakuzaala bazaale abaana baleete. Abasomesa bange mbakubira omulanga baleme kutagalatagala kubanga wabweru eyo ebintu si birungi. Agamba nti kaŋŋende ku ssomero gundi ojja kutomererayo njagala basigale wano tuweereze abaana b'eggwanga. Gwe mulanga gwe mbakubira. Eno ye Salam TV.